Someone is saying, how is Musuza? Musuza is great. He's amazing. Thank you for asking. Oyogola ba mozolera maso ku TikTok live ngali mu office ya gwange nene etyo. Ye minister w'ebyobugagga bikalwanya mawanga. Bwe njogera ku byobugagga bikalwanya mawanga, njogera ku byobugagga eby'omuttaka. N'owulira nti Amerika erumbye Saddam Hussein ni mafuta. Ti Amerika erumbye Muammar Gaddafi nkugambye mafuta. Amerika erumbye Sudan ne batuuka n'okujawuzaamu ne bakuba Bashir mafuta. Wetegereze minister wa gamwe. Aliki TikTok azanya kodina. Ali mu butabo bwa mmese eridde sabbuuni embuzi yali nnyirente. Mu ofiisi y'eggwanga. Nga n'emabega waliyo ekifaananyi kya mukama we ye gw'ayita president. Nga waliwo bendera z'ensi ebbiri oba ez'eggwanga lyo n'ez'omukago mwe muli East Africa. Nga bakulaba oli ku TikTok live. Oli mu kwemoola obeeko nno ng'oyogera ebyamagezi otuyigiriza ku byobugagga by'omuttaka. Obeeko ng'olina ekintu ky'oyigiriza abantu nti ttaka toswaddiganyirwamu just mu kulima kwokka. Nga ggwe minisita w'ebyomuttaka. Naye oli kuli wemoola olinganga ttimba etunuza essimbo. Mu ofiisi y'eggwanga. Waliwo abasajja abayivu ennyo. Abasajja abakoze ennyo era abalowooza nti basobola okuweereza eggwanga n'okugatta ku ggwanga batunula n'amadiguli gaabwe n'experiensi yaabwe ng'abaana abatalina experience abatalina yadde obumanyirivu be batudde mu offices z'eggwanga batuulemu kale nga waakiri bakimyemu experience naye nga bazze kumozoola maaso nakuyigiriza abaana baffe kuzina luwodolo. Ye Uganda. Uganda ngawe mumanye nkola yoyo musajja mukulu. Bwalegako akusiima na kifo. Takusiima nandi. Ate nga ky'ekyobugagga kyalunda. Takusiima na kyanzi ky'amata. Takusiima na bintu ntu bitonotono byasobodde okukola muntu yo senga yo omuntu ebibye Museveni. Naye akusiima na ofiisi ya ggwanga nti mwana muwala sengawe yeebale kukuza. Na ofiisi ya ggwanga ennene ey'obuvunaanyizibwa. Omwana muto talina yadde na kyamanyi ku kayinja k'omusota kusolonda mu ttaka. Mukazi wattu takimanyi nti n'amazzi gayitanga mu nsulo tegayitanga mu pipe sizino mwe baganywera okusooka. Mukazi wattu atamanyi yadde bwe basigala omonde mu ttaka n'ajinjimuka. Mukazi wattu atamanyi na kumanya nti bw'otunda ettaka osobola otunda ground. N'otunda ne wansi waalyo kyokka ng'otunze n'obwengula tabimanyi. Ye minisita w'ebyobugagga by'omuttaka. Mwamuwadde omulimu omunene ennyo. Kati wuuyo ali ku TikTok. Amozoola bumozoozi, amozoola bumozoozi. TikTok live si kibyo gibaako. Azirongazi ky'oyisaako kifaanana mu ofiisi mw'oli. Olulala bw'obanga ogiriko nga ky'ogenda okubaako tekifaanana na woofiisi mw'oli. Linda ogende wa mukazi wo mpozi y'ababbaawo. Linda ogende wa Eddie Kenzo. Makaage. Eyo osobola okukolera ky'oyagala. Naye mu yafeesi y'eggwanga. Then munnayuganda atravelinge okuva e Uganda agende Kenya n'empapula ze. Anoonya mulimu. Naye nga waliwo ka video ke baalaba aka minisita. Nga ayina ne bendera ya East Africa, ayina ne bendera y'ensi, nga n'emabega waliwo ekifaananyi kye gwe bayita omukulembeze w'ensi eyo. Ng'ali mu woofiisi ya ggwanga yeemoolera omwo. Era ajja kukugamba ekintu kimu olaba baminisita b'ewammwe bajega bwe batyo teebereza mmwe be bakulembera. Bakugobe! Ewakeewabi wakulondooza yonna gy'ogenda. Anti n'omuganda agamba nti gufiira kwatazadde mwana teteri mbwa ezaala mbizzi. Bw'ezaala omwana ogusooka nga mbwa n'oguddako ebambwa. Kakati bwe batunuulira minisita ng'oyo ng'ali mu ofiisi y'eggwanga ey'obuvunaanyizibwa bwetyo. Bagamba teebereza olwo abantu be bakulembera bo bafaanana batya. Bwe namuwa woofiisi okukolerawo emirimu. Taasimewo katooyi. Taasimewo katooyi ng'akyama omwo mwennyini.
Kubanga tebamanyi mugaso gwa office. Olaba wo office eye gwange tusobweleza kugwanga etuko okuba amoru wodolo. Rotebeleza zu office endala. Nga mubaya nabo naba asoma mu Uganda oligwe bawo bwa minister tebeleza amwa abatasoma. Museveni lakwa gobuzibu boyina obiteeka mu feeling onyiga mangu. Nebisere bisinga kwata abo boyita ba advisor bo obayire ndomola ya acid ate nawo maliwe yire ndomola ya acid lwaki bo bayire ndomola ya acid okirizo otyo okubeera advisor w'omuntu agambye nti nze siwabulwa kubanga singa wabaddo wabulwa ngakasa tewali w'omuntu mugezi asobodde kubanga akwesembereza yali kwa advisors nti a president oyo mwana muwo kwa minister achali muto teyaze kuweleza gwanga yaze kola linya ye yaze kusire yinga yaze kumanyika ko chovula baya kuteno umwana na gama nti wono chisoboka okuba nti wono na yetu kulembeze nyo uweleza abo uyu rasose ku office akoze TikTok live oba omwagala oba tomwagala. It is either you like it or not. Ekyalabikidde e Bungereza. Embeera eyabadde mu UK. Osobola okugiyita United Kingdom. Muganda wange. Embeera eyokupeyintinga ekibuga red. Kakala ne kakyuka. Ng'abantu tebakakiddwa. Nga teri yadde aguliriddwa, tewali wadde aweereddwa sente, nga abantu bakikoze out of mukwano, out of love, ne bateekamu sente zaabwe. Muganda wange ekigenda kutwalira emyaka 10 eza, okuddamu kiraba. Kyenjogedde nkimanyi. You see, some of us we are lucky, nti tetulina bitamiiza bye tukozesa. Kye nkugambye leero, nja kuddamu nkigambe enkya kumakya. Nemwe mba nakava mutulo nja kuddamu kugambe ekintu kyekimu kye nakoze ntya embeera His Excellency Robert Kyagulanyi Sentamu ompulira bulungi gwobo yagadde muyite Bobi Wine muganda wange embeera gye yatadde mu London yawo kigenda kutwalira emyaka 14 oyongereko n'emyaka endala emyaka emirala 200 14 mu 2005 nga tozze mu kiraba kuva mu bayimbi bamwe bano banabe Uganda gubobo yagala kwata kaminzani ko okwata omuyimbi wo gogoloza nti wakabi omutwale mu kifo kyekimu olabe oba turn up inabera yimu olabe sente za ticket ordinary oba zine enkana zino VIP oba zine enkana zino oba ekifo kina jura to the capacity kibayita nti no ekifo yakikutte naki gaya muganda wange okujjako kanaka kakulu kati bino abali mibennanansi bano banawome rembona bano bamuzeyi yangamba nti season wenatuuka ojatuula ebibuuzo bebasinga okuwakana emitwe mikalu nayo lugezigezi balina lungi nnyo ekibuga bakakiyingira ne baagala kulaga nti bebakansangwawo muganda wange okujjako nga Bobi Wine asazeewo naddamu namenya record ye yennyini gyeyakoze. Yakoze ati. Nze nyina ne mbagamba nti akasajja olukoba kaluleeze luti. Ekyo kye yakoze mu London yakutte olukoba n'aluleega n'afuna waluwanika. Kigenda kutwalira abayimbi be Uganda emyaka 2005 oddujjayo gye yalutadde. Okujjako ng'asiimye naddamu n'ajeemenyeza record yennyini. Ng'oggyeko ye muganda wange. Tewali muyimbi. Tewali nchidamu. Tewali muyimbi. Gwosobola kutwala Bungereza saawa zino. Tiketi ye neyenkana eya Bobi Wine gyabadde ordinary. Tiketi ye neyenkana eya VIP. Abantu ne basasula sente zaabwe. On top of that, ne batungisa n'ebyambalo. Kati ako ke kabadde kabasumbuwa. Ako ke kabadde kabasumbuwa kokka. Nti oli ajja kugamba ne gundi bamusasula bweziti, ne gundi bamusasula bweziti, bati buli omu yayambala bye yayagala. Ku show
oba ku kipande oba ku poster tekwali kontinno bajita dress code oba dressing code oba code of dress sibitegera bulungi nti mwina kwambala bwemuti na yebbo basazeewo for the respect for the love okwagalwa yisimwe kambabulire mubadde temukimanyi kino ekintu mukijje kunze. There are two things byotagenda gulambulamu kino kigambe ne kyaliwo okigambe nti omusajja gwe saagala ye yakingambye gwoba njagala oba tonjagala kino kijje kunze ebintu biri ebya bibiri ebyo togenda bigula na ssente ekisookera ddala you cannot buy class akuna kukajja kusumbua kuba blackboard walaba ntono. You cannot buy class simply because of ina sente. I can give you live examples, but that will be a story for another day. Mumanya abantu bangi nga balina sente naye nga tebalina class.